omugagga nga mulowooza nti omugagga ku nsi Katonda bwe yawa buli muntu yenna omulabi wano temumufaako tubonyeebonye ku bwammwe emmundu yavuganga tufa mu nsiko kati ebibanja mulitugobamu kale kamubeera obulungi abagagga tetwasoma nga mudya abagagga nga mbawo obuyinza mu makale makulu abwami tebukyatugasa mwetagena kutematema kuba eddembe lituweddeko ffe abantu Museveni yalwanira wano wennyini netukuba emmundu ebbanga neje emyaka gy'emmundu yagisobola n'ekyamaani ow'ekyalo nzaalira wano mwaka gw'7 mukunzaalira wano wempangaalidde n'emyaka 5 kati Kaddu atuuka ekiseera ngamba agamba nti wano yagulawo we yagula si wawe wa mwami bamuyita Bukulu endagaano eriko yiika 10 ng'omumbejja Zakeri Kyagatema yamuwaawo okumala omuwaawo n'afa taata n'asigala ng'akuumawo ng'abaana be baali bato kati kumaliriza Kaddu agamba nti awantu wawe antawaanya ye Stephen ye yajja n'alima mu lujja lwange ayagala nveewo ngende lujja lwe luliwa wewana awali Lumonde wewano we yaleeta tractor n'alima ng'alina n'abasirikale 2 n'emmundu wano wafunawo otya we banzaalira ne bakuwawo mu buwandiike oba jasi bakuzaalira obuzaalizi bwe bamala okunzaalirawo we nakulira taata ng'akuuma ettaka lino ery'omufu ali wali Bukulu George wali we bamuziika kati bw'amaliriza okwagala okujja n'akwata mbw'awadde wali maama yiika waagimuwa nga si wawe era wa Bukulu George n'aŋŋamba nzire wali n'eŋŋamba sijja nze kukola ki ettaka lyerimu omuzzukulu wa George n'aleeta empapula ezikwata wa awantu wano n'azikwata n'azimpa mufunze n'aggabira ettaka mbeerewo nga ndikuuma kaakati simanyi gye yavudda gy'agambe nti ettaka lyani lya Kaddu. Kaddu yaani ye Kaddu Kiberu abakojjange mwanyina wa maama akuwa nsonga ky'okuva wano nti yampeeri gye yawa maama nze tampanga kubanga endagaano erikaani mwanyina so kati kikyagala obudde buno nze kyenjagala bwenkanya tebabaawo kye bakolerawo tulinde nannyiniwo paka lwanaakola ki lwanajja nannyini ttaka yaddawo nannyini ttaka ali ku mazzi omukyala amazeeyo bbanga ki yava kuno dda mu ntalo wasema muwulizaako ddi okugoma okuddamu omuwuliza ng'azze wano okola ki okulambula wasemba muwulizaako ddi ng'avudde eno sinnaddamu muwuliza kasa yampa empapula kimaze ebbanga ki akuwa empapula zitutte omwaka nga gumu nakuwa empapula n'agamba mu buwandiike n'agamba nti wano wawo n'aŋŋamba beerawo so kati ono agamba nti nno yagulawo ya wansonga yagula kwani mbu yagula ku maama wo gwe baawa mbu maama wano waaliwo maama tebamuwanga wano bamuwa Kigoma ali mu disitulikiti yawo Wakiso ono bujuuko oli Kigoma kitegeeza maama talina mpapula za wano tazirina kati ono yazijjawa ezikola zitya ze yagulako yamanyi gye yazijja kuba yagamba yagula wano yagula na mu ttaka biki by'okutteeyo mu bbaasa muno byenkutte muno mu bbaasa mpapula za wano sokutwalikaawo Kaddu nnyo kiyamaani
endagaano ezo zisoma. Omanye okusoma muzeeyi. Tumanye kusoma. Kakwatire. Teeka awo mpola mpola katono nje tukole ogwaffe. Tunuuze eno wakati. Teeka awo. Kakati bana bawulire mujja kunsonyiwa sina kyengenda kubaako kyembagamba nga sinaba kumala kuwuliriza nsonga z'abakulu kubanga omuganda ga ntosala gwakawala nga tonawulira gwaki linzi gwakalenzi ate oluusi n'omuganda omulala ga nti oluusi ensiraani ebyomutereetere so bwe natufunye okwemulugunya okuva mu paati ezimu ku nsonga z'awantu era kati mu kimanyi size wano nga kansala zize wano nga kitamaani w'erusiku manyi abantu ebintu ebibiri tebabiira obola nti n'executive yange tugenda n'omukulu omulala wali awo n'abalala tubajja kakati tumaze okulambula sayiti nembako ekifaananyi kyafuna ate ensonga z'ettaka amateeka batugamba balina disizoni gyoyinza kuteekera nga totuuse kuki sayiti kakati tubasaba tugenda kuwuliriza ensonga zonna wali kwerusi era ku ssaawa eyo njagala nnyo ggwe ne mwannyoko n'abo boolowooza nti balina kye bayiza okwongereza kweyizeemu bwotukozeki okunyumyadde tugenda kutuula wadde tugamba kutuula kyebano naye kyebano tulabye nga wano tugenda kutuula ku ofiisi yerusi wano yabulio essaawa eno wetulaga ekitegeeza nti omusango paati emu bwetajja gugaana okugenda mu maaso paati emu ene bateze anti kati mukulu mpulirizaako mukama wange nkuwadde omukisa noyogera ensonga gyonyonyola ngitegeke owulira ssebo omuze mbizze kyamaani w'erusiku anti mpuliriza ssebo oba toyagala kuwuliriza kitegeeza wano oliwo mu bukyamu kyamaani w'erusitu nze kyamaani wa security mu lukogo bw'oligenda n'osomalako gavumenti negyetegereza okusinziira nga nze kyamaani w'erusitu ate kyamaani wa security kati okusinziira ku mbeera nsazeewo olukiiko lugenda kutuula mu ofiisi okulambula nkumaze tugende Ddumba nkwetaaganya ne Namukwaya tugende mu ofiisi n'abalala abataaza abasobola mukama wange mukama wange kyemadde abakwatibwako beneetaaga kubanga twali wano ekyamaani yatugamba ensonga nze wano kuba yakubira esimu tuli wano kugulaawo tatuyasonda nebakama tubali mukujja kati okutuuka anti wulirizaako mukama wange twawe essaawa 3 okujja wano essaawa twogerera ziri 5 zigenda mu 6 ekyomukisa omulungi guno omulembe gwe tulina amusi oba ntegerekese bulungi ate bwe tugenda si weewala ennyo ne wano omuntu yenna bwaba oyinza n'okuleka wano omuntu agenda okuba directinga okubaleeta wetukola ki wetuli tegerekese bulungi omukulu omulala badde ogamba kise tugenda wali ku ofiisi tugenda okutuula waliyo n'abadde alina nedda poliisi ankubulire olwaleero poliisi si enoonya emisango mpulirizeeko mukulu mpulirizaako omusango gwe nnina olwaleero guli wakati wa Kamada ne Kaddu egenda okuyinziramu naye wabaayo ensonga endala naye tusobola giwa obudde bwayo era ntidde giyingiramu naye omusango gwe nafunye ogwayingidde mu ofiisi yange guli wakati wa Kaddu Kiberu ne Kamada Kaddu Kiberu ne Kamada kati waliwo n'abatuuze abali mu bulumi nga bali era mu kitundu mu ttaka lirimu erya Kaddu kati gw'ogamba nti ogiridde muntu ogwo naye ate bano abalala batuuze obakoze otya bo ng'ate bali era kyekimu kyekyo oba kyenjogere kyemutategedde bulungi nti ku kyalo kuno emisango egy'ettaka ebenkayana z'ettaka eziriko teziri wano wokka naye olwaleero ezazze mu ofiisi yaffe ng'eyerusitu Kamada twakita yazze musendera ennyumba ye wakati we ne Kiberu yensonga etukola ki
wantegerekese bulungi tukunganyize naye nga ate waliwo n'abatuuze aba nammwe muli baddembe balina obulumi ate okusinga andi muganda wange njagala tuwuliziganye bulungi abayina ensonga zaabwe endala ofisi yange eri open ne bwe mba siriiwo muwulirizeeko ofisi gye nkulembera nga chairperson w'ero sittu nina ab'olukiiko benkola nabo ne bwe mba siriiwo era osobola okutwalayo ensonga neyingira ne bagiteerawo olunaku luyina okuyingira. Ndaba nti ndabawo bannamawulire simanyi LCP yabaleese. Ekyokubiri ndabawo aba security agency simanyi oba gwa baleese. Abamawulire bomba laba naye abasecurity ndagayo sinabali sibamanyi nenzi nze mbamanyi. Ekigambo ekirala ndaba nti ebintu byaffe byonna bifiira kwerosi wanu simanyi erosi tusitulanko mu nsonga simanyi bwobikwata nazo yali azibadde mweza wano simanyi bwana Kasaru simanyi bwana Kasaru soko mpulize nze njogera soko mpulize nze njogera ompadde omuzindaalo simanyi ensonga zaffe zonna zifiira kwerosi wanu n'erosi tu simanyi bwesimbu bwo bw'ogamba nsonga kuzijja ku ground ozitwale ku erosi tu ate ebiseera ebisinga gye zifiira kaakati ekyokubiri era oyinza okuŋŋamba tugende ku poliisi nga poliisi y'ebujuuko ekwatagana ne Kaddu bakole emivuyo wano era oyinza okuŋŋamba tigenda ku poliisi y'e Nansana nga wava obuvuyo kati wano onna tolina wotwala muntu kasaato era ndabira ddala okugamba abantu bano tobajje amadase oba wayise abantu bano bajje bakuyambeko babeerewo obajje wano obatwale ku erosi tu ndaba tewali bwesimbu tusobola ofolowinga ensonga zino wana Kasaato badogayo gwe wa security wa kitundu kino tuli ba security nze njogera bajja kuwoyogera sabo mbuuza bwe zibange ensonga zino zitandika ku erosi wano wasooka obuvuyo erosi wano zonna ez'ebitundu byaffe kati otugamba nti zive ku erosi wano zigende ku erosi tu nkubuuza nti obwesimbu bwo buli luddawo okusinga ku erosi wano kasooke nkwanukula ekyo kyengini kyoleese nze nakamala kuba chairperson w'erosi tu emyaka 6 mpuliriza bulungi nalondebwa mwaka gwa 2018 oba 2017 batulonda mwaka 18 kwalindoza mwezi gwa 7 kakati emyaka 6 gye ndakamala kuki wa chairperson w'erosi mbadde nakajja mu nsonga zino emirundi ebiri ezawano eziri jeno nga sigiridde za Kaddu nga sigiridde wakati wa Kamada nani ne Kaddu naye abantu bano baali beekubiddeko enduulu mu ofisi yange era nkimanyiiko nenzija netubaako wetwakoma RDC najja netugenda ku erosi sirino zamujjukira mumpuliza bulungi twaliyo ne bano bonna bannamukwaya baali netuva ku erosi siri nga baŋŋambye nti bajja kuntegeeza ebigenda muki mu maaso era nze tebakulimbanga ebbanga lyemaze kuba chairperson w'erosi tu ofisi yanga erosi tu teyina decision yonna gye yali eteekirize ku nsonga za wano naye bwe wabaddengawo okwekubira enduulu nga tukola ki tusuubire bwesimbu nze nsuubira ompuliriza bulungi nabadde ntandika nabawaddeyo olugero lw'Ekiganda lumu lwakuba gwe wewala nnyo engero z'Abaganda ate ng'oli Muganda nakugambye nti oluusi ensiba ndi bya mutere mumpuliriza bulungi naye ng'ate mutere muki wuwo kakati gwe package yo kubanga g'amateeka go engeri gy'opackaginzeemu ekintu kyo go bwe gakola ki bwe gakitunuulira otegedde bulungi si buli gwe bawangula nti yabeera omukyamu naye oluusi engeri gye weeteeseteeseemu yekukola ki yekuwanguza naye nga nze nzize wano nga chairman w'erosi tu era omuntu eyandeete okujja wano chairman yankubira essimu nga ntegeeza ku mbeera yakola ki yali wano ne mugamba olunaku lwensobola okubeerawo tujja kubeera lwa Mande ulidde kubanga yagenda okunkubira essimu nga nfiiriddwa muto wange yazaala abalongo mukazi we yazadde abalongo bombi ne babuuka abadde yagenda okunkubira nga nsimbula ngenda mu kyalo ne mugamba nja kudda ku namugamba nja kudda ku Sande ne ku Tuesday nonsonyiwa mukama wange mwezi nkulonda nkimanyi bulungi ononsonyiwa ensonga eno bw'ogikolera ano osalwaki n'etagenda eri
Chairman uno wali. Mumpulirizeeko. Owa defense wali. Mumpulirizeeko. Ne bakamafa bala we bali. Ate kirala. Ne banna mawuli we bali. Puliriza mukama wange. Muzibu ki? Puliriza haji wange. Essebu. Swaba wange. Essebu. Ate omulonzi we. Ate omulonzi wange. Ate ng'olina omusango gyendi. Kuba walemererwa okuntabbira okunsiramula. Ekyo kirala. Antabbirangako oyo. Akati kambabulire process y'emisango nga gino egy'ettaka. Era alowooza nti bwe tugenda wali tugenda kuvaawo nga ziwedde weerimba. Mumpuliriza bulungi? Naye waba ogenze mu judicial courts waliwo ekiseera ekyokulambula jo twabadde n'ensonga z'omuzikiti ninga yakulabyeyo ogw'ekyebando oba gwe nalaba ogw'ekyebando omanye enkanya neziri ku muzikiti gw'ekyebando mu kwenkanyankanya omukulu n'omuto bonna obwenkanyizakanyiza waki alina sente atalina ki ntya nga ndaba nti Kaddu olw'okuba polisi z'awatuno zonna tolina wasobola twala nsonga ng'owabira Kaddu simanyi bwana kasaato buvumu bw'ogenda kukozesa oyimirire mu Kaddu era omugamba nti oli mukyamu amataka g'abantu watwala ga bwereere era simanyi oba oli musajja wa Kabaka siba kiri nze mwami wa Kabaka oli mwami wa Kabaka musajja wa Kabaka era oli mwami wa Kabaka kirungi njagala okitereeze bulungi kamaliza mukama wange sibeerako musajja wa Kabaka nze ndi mwami wa Kabaka neyanza ssebo musajja wa Kabaka si yezu neyanza ssebo kyekisembayo kino engeri gy'oli mwami wa Kabaka Kabaka bamwogezaako bubi abafaanagana nga Kaddu Kaddu bw'aba musajja wa Kabaka oba minisita wa Kabaka ng'akola bino abantu muli bakadde baba bamukuza family ziyakuliramu ziyakula alaba ng'akola bino nga musajja wa Kabaka oba Kabaka abumala bumazi akati mu bufunzi kambabuli ekino kyenjagala kusembyayo sigenda kubaako debate endala gye ŋŋendamu kubanga njagala genda kuyingira mu nsonga zino nabagambye bwe nti nga ntandika nti dindako muzeeyi tekigaana kooti kugenda mu maaso olw'okuba paati emu egaanye okukola ki okujja ate ati kooti erina powers esobola n'okwongezaayo nebawo omukisa olunaku omuki omulala naye ensonga nga zino kusinziira ku mbeera nga gye mulimu omanyi bagamba gwe kitaliiridde nnyina yagamba linda bukole ki oba mutegedde bulungi kakati Kamada embeera gy'alimu ye yeebaseewe ne yeegolola ayinza okuba tagikola ki tamanyi gy'alimu era yayinza nokuga nti ne wiiki ejja lujja kukola ki lujja kutuuka so we njagala okubasabira ebisinga obungi nga nabbi babuulirira wali tugende ensonga zaabwe kuba twadde batuula nga obudde bukyali naye ngenda mu kkooti njagala kano nkaleke wano nga abatuuze bakategedde nze Semujuli Livingstone era nze ndi mugirinya w'amasiro agakyabaggwa wali ekyebando era wano nzize ng'omuntu beneficiary wa nannyini ttaka nannyini ttaka lino baali bamuyita Omubejja Lakerisi Kyagatema yali mwannyina wa Ssekabaka Daudi Chwa yafa mu mwaka gwa 1933 n'aziikibwa ekyebando mu masiro era wali mu nnyumba ettaka lino lyonna lye mulaba estate yonna bagita Kigoma ettaka lino lirina emmayiro 2 n'ekitundu liva wano ku Temangalo erigenda ligwa Egombe wa Kiso atuli ku nsonga yawona ya mwami Kaddu Kiberu mwami Kaddu Kiberu epoloti eno eri poloti 15 ewerako yiika 3 ne poloti 29 ewerako ekazi 72 eri wali era watawanya abantu amazima amatuufu gali bwe gati omugenzi onda ntaka ya faru 1933 teri muntu yali afunye leta azova administration za mugenzi ku ttaka lino era leta tuli mu kukola fayiro ya dai wa administrator general zologera mu mitendera nga mugimanyi mwami Kaddu ettaka lino yatuuzaako ebyapa nga land office yemuwe ettaka era gwo omukulu wa LC2 nkusaba n'abakulu bana bavude mu office ya president mwami Kaddu mumugende mumugamba mutumira mu buwandike aleete endagaano yonna eraga omuntu yamuguze ettaka lino ebyo byonna abireete bikola nga ettaka onkoze bubi mbuza lwaki obwo obujulizi bwo naali bwetaaze nnyo bugende ku likodi kati wano bino byetwa mpuliriza wano twogera mu bwogezi sekuritale wange sinaba kumuwa mukisa kutandika ku likodi nga bundiza gutu so kakati obujulizi obwo mbwetaaga nnyo naye ng'obumperedde mu mwebale nnyo kale ensonga mukulu tozinga embuyinzi wa bulozi nzimanyi nalinda lyekomu omukyalo buli kimu okimanyi ayononye ebintu Kaddu okujja n'ayimira maaso gange yangamba abaana muwulirize na kino abali wano mumpulirizeeko kino
koti yange yero situ si esembanyi kituufu mumpulize bulungi atusokera wo koti musooka woli kati bwe muve woli ne mujjewa bwe nemererwa ne mweyongerayo gye mulina okukola ki okweyongera ate ensonga z'ettaka naye tusuuliridde nnyo kuba naye mwesigamye nnyo ku musajja omugagga nga mulowooza nti omugagga ku nsi ojagalina kwe yawa buli muntu yenna omulabi wano nga temumufaako mutayikasa tubonyebonye ku bwammwe emundu yavuga nga tufa mu nsiko kati ebibanja mulitugobamu kale mubeera obulungi abagagga nze nkulya mazima obulamu nabutamwadda nsula njala ngisiiba Kaddu ali wali alabirira nsolo naye kale mwebale kuba musonyi emirundi mingi nakuba mayumba gaffe netugera kutwalira amateeka mu ngalo mbadde ye Kaddu yavaawa gatwalira mu ngalo Kaddu yavaawa bonyabonya yava Kongo ate yavaawa ate tuwaki Museveni atutulugunya nga bannayuganda tubonaabona Kongo bagaye yavaawa ye lwaki mututulugunya ayamete okuva e Kongo taliyo wali ye Kaddu wano Kaddu kitaawe waliwo bameka wano bameka batata bali wano ninga Kaddu kijja kutwalira amateeka mu ngalo ate mwabami mwe mutumenya mwe mutuwaayo ayononye ebintu byaffe tumulese tetwasoma nga mudya abagagga nga mbawo obuyinza mu matali makulu abwami tebukyatugasa mwetagana kutematema kuba eddembe lituweddeko ffe abantu Museveni yalwanira wano wennyini netukuba emundu ebbanga neje emyaka gy'emundu gyegisobola n'ekyamaani ow'ekyalo yafuuka buloka wa bibanja kati n'abeera ku mayumba g'abantu kati lwaki tubonaabona mwe bannamawulire ye pulezidenti twalwanira ki ssebo pulezidenti wanunula ki ng'ensi ekwemye otutudde lwaki tubonaabona ku lugo watuziba emimwa nga wano okuba abantu enkumbi netulwanire gwa ntuliwangula naye ebibanja birwaki bekifuukidde ekizibu bannamawulire nzikiriza Museveni n'abantu be bakole kye baagala naye ffe tubonaabona abalwana tubona ate tetulina ke twali tulidde embuzi zaffe baazitwala ebintu byonna bimunonya okutuddiza ate n'ebibanja babitwala ye yayagala kinga ye ffe tulonda ate ffe twamuteekawo kyali kiyita eri mabega wa bbaati liri erimyufu awo bwekityo nekikkirira wali yasibawo ebikomera biri bingi nnyo eyo waggulu yagenda asiba ebibanja by'abantu byolabanga ekikomera ekyo kati nekikkirira paka wali ku muti omweru nekijja bwekiti nekijja paka wano kati wekijja wano waliwo olusuku 218 yalusaawa yaleta tractor n'asawawo wano wonna Kaddu nga mulimu emiti buli kimu kyonna 218 n'alusaawa ne tugendako ku poliisi y'ebujuuku by that time waliwo osiba amuyitanga mugenyi n'agaana otuwa reference nga ye agamba nze ngenda batwala mukole ki tutegeregane ne Kaddu ffe ne tugaana kaakati ekibanja ekyo bwe yasisala bw'ati n'atandika okutunda mu wano naye yatundawo ye yakisalasalamu n'atundawo pulotisi ezo zonna zola gali amayumba agaliko gonna yatunda okuyita ekkuba eryo nga bulira babooti kakati wano waali wasigadde kakati twamulumbako netugendako newala DC netugendako nekawempe wala PC era n'obutambi tubulina n'agamba kakati nze bansalireko wange balinzika n'ente zange basigadde batwalewo ekikulu alina mutabani we Sabaana muzibu nnyo alinga yamutegeerera kubanga bwe twali wala DC Kaddu yagamba nti atuwayikemu n'ekitundu Sabaana n'amugamba for what mbawaaze gift kati omuntu agamba nti twabba ettaka lye twesenza ku ttaka lye lwaki yali asalawo atuwayikemu n'ekitundu mbw atuwaze gift for what kati yekyusa bwe twava eyo n'aleeta RDC we Nansana tayeebwa n'ayimirira wano ne basalirawo akaapa akapya ne batuwa intaani oda tewalikolerawo kintu kyonna wadde okusenda wadde okuzimba n'atuwaabira ate mu high court ku Twege katuwere nemba na musango gwa kwetuza ku ttaka lye ekibanja kino taata wange nze nina emyaka 62 taata wange yakigula 1958 ng'akigula ku Kaweesa naye Kaddu tajjangako maaso gaffe oba okutuyita okutugamba nti yagula ettaka lye era tetulina bujulizi bulaga nti ki yaligula wabula ye akola bukozi byayagala n'asenda wano n'akola atya n'ayonoona ebintu byaffe ensuku wano yazitema atunzewo basimbyewo akasaawe eyo yonna eri bazimba kalina kati wano wetugamba nti wetubatukolera ate nawe buli ssaawa abadde asindika abasirikale balina kadikaaki eri munda abapoliisi yalina n'abasalasini hajja ati okola atyo vaawo
tolimaawo wano siwawo kwegamba ffe ne tugumya mutwe era bwe tubalengera oluusi nga tudduka twali tudduka naye kati sikyadduka kuba sirina musango siri mubbi nze natandika okujumira mu kibanja kino nga nina emyaka 3 ng'owa bebi bwe bamugenda naye n'abakadde be balimi bakadde baffe baafa kati okuva le baafa atugulubya misinde. So mu bigambo byolinga agamba nti nno amateeka nago tegamuwuliriza tegabayambye. Polisi y'ebujuko tetuyambye twagenda Kawempe wala pisi tebatuyamba oli tayeebwa ye mukwano gwe yasindika abasirikale buli kiseera. So bubaka kibosaba gavumenti kuba obudde buno eyinza okuyimiriza ebikolwa bye naddala President Museveni. Kakati sebo tusaba President waffe omulungi Museveni atusaasire atukwatire ku Kaddu tetulina we tulaga ekibanja kino tukiruddemu tukuze tukiraba taata waffe yatusimisanga mawogo kyenzijukira nze ne tumuleka ku lusalosalo wali naye ng'enkeera tetumusanga twabimanya tukuze nti twamusimiranga baki bayeekera naye kasookanga taata waffe afa tetufunanga wadde sinja 10 bwe kiti owulidde naye nga taata yafuba nnyo ng'agamba musibe mawogo kutya mumuterekaawo ne tumutereka wali. Kaddu yani Kaddu Kiberu ali myaka nga 7 akola minimu ki alina langi ya peacock paint mbu yali minisita we MENGO oba akyaliyo oba takyaliyo ffe tetumanyi naye tayagala muntu yenna kwogera naye yeekwekeyo mu nyumba ye abaana teboogera naffe alina keyateeka we gwe bayita Stephen Jime Kasibanti yasinze okujojobya ekifo kino n'abantu bakuno bonna era ne bw'obabuuza Jime Kasibante yafuuka Jime Kasibante. Bubaka kibo wa Kaddu ndi balaze bubaka kibo wa Kaddu ffe twagala kibanja kyaffe tetuli battaka twagala kibanja kyaffe twagala bwenkanya. Ngisanga ebyakitayo bya babimalawo era oyo omusajja yabimalawo onosimbawo kati okisimba kati ate abagula poloti ogenda bazzaawo tegeeza n'okutunda temusobola nga batunda tebalina wadde kafuuti aleta damaja alina barakisi namba iri aleta barakisi namba eri wali mu kibira eriawo mu kibira waliwo barakisi Kaddu amaanyi agajjawa gali mu kiwato ate oba ng'olina pisito oba tolina maanyi alina amaanyi gemundu bututugomya enkya neggulu tegeeza musula kutebuuki nkutidde kankuveeko